Mbalamusiza mwenna. Saagala nnyo babuuza, temunsumbwa kuba nange n'ebintu ebimenya. Kale ekisookera ddala, bino tubyogera bitumalira n'obudde lwa nsonga ki? Kywana nadde njagala omanyi buli kimu tulina okulaba nga naffe tulina we tufuniramu. Mwe abamawulire, TV zammwe mwabafunamu, ffe tetukola ki? Ffe tetufuna. Mubeera mu kutusumbwa, kutumalira budde, kutubuuza n'ensonga ezalimu ki, ezitali mu magezi. Kuba kati saawa zino nze kyensobola okusooka, kansookere sebo, nze ndi muza ya bizinesi. Kyensookerako, nze mbadde nkyakubira gavumenti omulanga esooke etuwe kasente nga ffe okya, kuba kati wobalabalamu nti omuntu wojja kuba tugaba emirimu, obula erinnya Sipapa. Omuntu wavayo najja n'amawulire nti Sipapa yakubye omukazi. Ah, okitegeera, mumawulire nga muteeka ku Facebook zammwe, nga muteeka ku nga muteeka gundi, nga mufuna views, nga babasasula. Okyegera, ffe tetulina we tufuniramu, naye mubeera mutwogerako ebitakwatagana, nemwogera kino, nemwogera kino. Ensonga za Brown Sugar saagala nnyo tuzigendemu, naye kale katugende ku nsonga zaki. Abantu bangi bempule nga bava nga bagamba, "Eh, banwanisa gunda, nwanisa mafia, nwanisa," nga takiinako bujulizi. Okyegera, nga takiinako bujulizi. Naye nze sikola kintu nga sikiinako ki bujulizi. Waliwo nawulidde omuwala agamba, "Nina obujulizi, ngenda bwogera, nina obujulizi, ngenda bwogera." Naye ate alinda ki? Sinabagaana. Omuntu waba akedde ku makya n'agamba oli mulalu, n'akeera ku makya n'agamba nti olina abasajja bangi, omuntu n'akeera ku makya n'agamba oli muwala mufere. Okyegera, abaana obagabire n'ojjamu embuto, oba bayagala kunyiiza emirundi emeka? Omuntu aba amaze okukunyiiza, era akyagala munyiiza emirundi emeka? Kiranga omuntu anagamba, "Nkoonaako nkukube," n'omukoonako nagamba, "Ddamu." Okitegeera, ebyo byona byona byakati saawa zino bakyapanga script. Webadde script yafudde, bali kuddamu kuyiiya ki ndala. Nze ate neewuunyiza nnyo okubanga Serena, okubanga Shuga yayogedde ebintu ebyo byayogedde, kuba mbadde nsuubira Serena lwa nsonga script yali nga Serena yalina okugikola ki, okugizannya. Naye ate neewunyiza okuba nga tukomekereza nga Shuga yagizannya. Simanyi oba Serena naye bamuwandikidde endala gy'alina ozannya, simanyi. Nze kyembadde manyi ku Serena, eyamutwala wa NRM ne bateekako Abitex nga kifaananyi, eyatwala Serena yali mukyala. Wali omukyala eyajjanga ewaka ng'akima Serena, n'akima Serena, Serena ng'asula newuwe oluusi, nga mbuze, "Naye Serena wasuzeewa?" Yamutandikiza bwe bato, nedda mu kuyombagana ne Serena, "Wasuzeewa?" Naye ng'asula weki woyo omukyala. Kati oyo omukyala nankubira essimu naŋŋamba, "Sipapa, njagala Serena abeere nga obuvunaanyizibwa. Twamututa wa Abitex kukola ndagaano, nagenzeyo nga sister we." Neewunyiza nnyo gy'oyo omukyala okuddamu mulaba ng'aleese buyambi bwa Brown Sugar. Ne mu ndagaano ya contract ya Serena yaliko nga sister we yateekako n'omukono. Kati oyo omukyala y'omu yajja Serena ewaka, okyegera, n'amutwala ewa Abitex n'abanga sister we, era y'omu era yakomyewo, era mbu aleese buyambi era ku Brown Sugar. Naye ate omukyala obwa obuyambi bwavudde muki kuwa NRM. Okyegera, Brown Sugar gy'abeera, emmotoka ya bawa Aisha yamugjayo ku makya, wamugjayo ku makya ng'amuleeta mu Makindi, side za mu Makindi omwo. Wamala omutuusa no mu Makindi, emmotoka yawa NRM yemutambuza wa mu zi interview. Okitegedde, agenda mu zi interview, bagenda naye bye baliko. Nze gwe muliko ndi muyaaye nnyo, bye mugenda okukola sama mukazi wano gwe wali olabeko ng'ayambye bantu bameka? Akazi keeyo mmanyi ne gye kabeera. Okitegeera, akazi ako nze nkamanyiko bwino yenna. Bamafia gwe bakozesa, okitegeera, ye bamukozesa. Genda ku Serena, nsobola omuleeta. Kati Brown Sugar ono olaba obuyambi bali kyomugamba, mbadde sagula toilet paper, bamuledde toilet paper zenze batunda ku kkubo ezakenda. Okitegeera, Brown Sugar toilet paper zadde akozesa ewaka za bbeeyi, tuzigula ku Shoprite eyo. Okitegeera, si za ku kkubo. Kyogamba amatooke ge mbadde swagula, nagulako ano twera y'amatooke, gundi y'amatooke, fuso y'amatooke nenjigaba. Okitegeera, kati ogamba otya? Ogamba otya enkota y'amatooke gye mbadde sobola kugula? Biki bintu ki? Just baleese ebintu biswaza. Bagambe nti olaba mukazi we abadde yetaaga ne toilet paper. Ezo engoye zayambala zajjiramu okukola interview. Ezo engoye za Aisha, omuwala bamuyita Aisha, yali yetundeyo Dubai. Okitegeera, oyo omuwala kati babayisemu bonna ne bakola ki. Kati ezo ebyo ebigoye abyambala n'engoye zafulumiramu, agenda ofulumira waka, nze mba mmanyi.